mugamba tamuwaddeeyo naye bannange laba ebigenze maaso kiri ku salt wali binyuma obirabyeko naye nga ye bajjo yajja kufumba mukwano gwange tuli eno kaakati akaliro bannange naye nga niigina efuse niigina tutuuse wano mukwano gwange godfather ayina byatuwa wabula poliisi yo eyena byegamba wano mu maaso awo wabula ye rickman mukwano besanyu alijjawa wono ayina oba atumwina agasinzeeko wano gona oliko everan habi ug dia wange kansenti oli bulungi subscribinga kyoba osooka okukola atanaba notification bell njibajjukiza vidiyo esobole okujja gy'oli mu budde naye nga like eba nkulu likinga vidiyo mukwano gwange ntandikiddewo obutereevu ne sheila karo gashumba munange bibadde bya mbumbumbu mbusimanya mbusimanya mukwano waliwo kakati ate agakakasiddwa okusinziira mukwano kwabali okumpi oba abimanya nyagamba nti omwana feeke gaazi obulamu bwakyuka biri mbusanga biki biki mukwano omwana feeke gaazi kakati avaibinga na banene zikololo zimuyenga zikyanjazi amanyi naye mbusimayanga biki makindi tamanyiyo era nga munange katasi ofshila karo gashumba so munange esawa yonna abwamutwanjulira ate weewuunya nti esawa zino baziri aba babiri abaffe kiri ku midiya omwana mbu yamuvinze down 3 months ago mbu bayawukana dda era emyezi esatu gye bamaze ne feeke gaazi naye nga rickman yagala okumanya rickman yagala okumanya nga musanyufu nga musanyufu omulandowooza naye baanammwe ekyo kyongera ndowooza okulaga mbu baali bayawukana dda hajjamewo kakoma alomba dduwa hajjalooso genda abeere ng'ateeza obulamu bwona dduwa enamba yeko screen ebeerawo mukubireko mwebuzeeko dduwa yokka gy'agenda okulomba bibeere nga biterera kaakati munnange bwe mbanga nkuggyeko eyo kwen kama kwen shiba nange tubadde tulyawo jjukira bibadde byambu era still mbushiba lubuto mbushiba mukwano wavuddeyo atukakasanga si mulala kasuko koko wazabanga sema nengene ng'atugamulindeeko kwen kama emyezi egi eina capital d nga tugamba wait ngayongerako nga tutegeeza nti mukwano ne oba omwagala ngu omubuukinga mpaka mu december amukwano tagenda kubeera nga gye neobeera olina ssente emeka kasuku ngayongera agutema nti mukwano omwana tu kyatamutemyeko naye nga mukwano lwe yasemba tugamba lwalimu kaatunditulaboba luno mweruli naye nga agamba emyezi ena beddu omwana kwen kama ali ku biyembe essaawa zino tugaa nti congratulations tetulina okugamba congratulations kwen kama nja kuda nkwe ebisingawo naye nga lady jasmin ngaateekayo ebifaananyi by'omwana mulenzi omwana mulenzi atugamba bagenda kutahiti nga tugamba okay munnange ng'amaliriza tugamba gesi kasita yatugambye gesi abaana tebalutumidde mwana nga bagesinga kyoyo omusuuza eyo pini yamusuuza eyo pini yamusuuza naye nyamutoro n'amuddawa lidia jasmin oganye omuvi nga kwegala ekitali wantu awo naye nga wetuli ku saidi ezeyesonga te bwe nkuvuga nkuzeeko eno honorable betinamboze bakireke abikolidde national unity platform jjukira omwami kyagulanyi yatugamba yamuyina honorable kakati aleeseyo abaana bapya mu kibiina ekyo libadde ekisanyu jereere ku saidi ezeeyo anti babaddeko wali ku kitebe kya national unity platform olunaku olwegulo era nga embeera y'obwetyo bwetambudde ku saidi ezeeyo naye nga olunaku olwegulo nafunye amawulire nti ekitebe kya national unity platform kisaliddwako abamaje mukwano gwange nga bayitirivu nnyo nnyini ddala era nga munange waliwo n'abaakwatiddwa okusinziira ku gavayo munange ajjukira ekitebe ekyo ekikadde yes ekiri e Kamwokya baagala gifula school of leadership mukwano gwange era nga waliwo abaana abakuŋŋaanirawo mukwano gwange kakati okusinziira ku omwami Alex Waiswa Mufumbiro wuno agamba kati tuyengere mugasinzeeko wano ntegeezeddwa nti ne wano wennyini we tuli enguudo ez'enjawulo ziggaddwa naye lwero olutabaalo ndowooza ge maanyi ga maama wange okusula bannakyaggwe tegayinza kuleka gwanga kyekimu tuwesikesityoti
of Diplomacy and Human Rights in Washington DC, Connecticut. Kakati tulina nako tusamu enkola mu bintu bingi kuba ebibyennyini bino tukusembi era njagandoza njakwebaza nga president atuusi naye twagadde okubaaniriza mwenna mwenna abali naffe olw'ensonga ezo ezibatungi mu kugwawo nti tubadde tutawanizibwa banamagye tetusobole okutandikira mu budde kuba ne bannamawulire babadde bagenza okapcaringa moments eziri eri abamu naye mudaki pesitali za wala Alex Waiso amufumbira bwatyo bwasodde okubeera nga ategeeza naye nga poliisi eyina wano byetuwa jjukira ku makyana okutegeeza nti Honorable Nyoko basazeeko ewuwe era ng'omukyala bambi gwe basanzeeyo munnange poliisi ng'esinzira bweti bwetegeeza ku nsonga egenda maaso mukwano gwa enkatini tweyongereyo abantu abasinga baganye okutuwuliriza nga balowooza nti tusaaga busaala leero tuvuddeyo okutandika okugyayo ebintu bino mu mukono gwa abo balina nga bateekako bibeera nabo leero twagenze kamwokyawo mu offices ezimu netuzulayo ebintu bino bibaddewo bingi netukwatayo omuntu omu eri mu sayidi ya katwe waliwo mubaka wa paliamenti twagenza mu nyumba ye tusanga ebintu ebyo bintu bingi gye twagyeyo ye nga honerebo Nyeko netumukwata yo poliisi bwetyo nayo bwegamba ku nsonga eyo songa te bwenkuvuga kujjako ku sayidi ezeyo ngenda kuzaako wano bingi bigenda mu maaso leero ayogera bino enkya nayogera biri mukwano gwange yajja kufumba yajja kufumba mu byajja okkola yajja kufumba ani wulira kati ne kano ka video kano katambude nyo ngambye why not kanka kuulize kwa mwana bajo aina byatuwa wano naye nga ye kyakakasa yajjira ddala kufumba atya wuno kati ne tugende nze nja kugwa nekyagulanyi bwekuba koko kubanga balina akatego ke bamukoze bamuleetedde 2007 bagenda kumubba obulu yasagala Kyagulanyi ayingire mu byakulonda bagenda kumukubanya emiggo bagenda kumusibanya abantu be bakole kibayita intimidation nza ngenda kugumba zinajja kufumba najja kufumba mukazi kyawali omukazi akwesibako nowulyanga omukoyi nenga toyina omugayo nenga toyiwali omukazi yanesibako wali omukazi eyanesibako kakati abantu bemulaga banna Uganda mpuliriza kandisa obusiru abantu bemulaga banna Uganda wazibu kansoko gamba abantu bamukwesesa nti mugenda funa kibayita humiliation kitegeeza buli opposition ali kwa alali agenda funa kibayita humiliation mugumira kibayita political arrests mugumirwa emiggo naye katonda nga yayamba abaana ba Isirayiri mukatonda mukulumujja kuwangula kubanga enkyukakyuka eri inevitable wabadde osuubira president Museveni okola statement n'agamba ngenda mu ggulu ne president Museveni ensi yamutama naye ayina force emuteeka mu ntebe emugamba togenda bogenda bagenda tugenda kwavuwala bogenda bagenda kutusiba empologoma tuli yamuddo kadima naye bw'olabanga empologoma okutuuka ku level emudde esooka kulya bwana bwayo bwemala okulya obwana bwayo nebumala kati empologoma erimu kulya bwana bwalyo bwamongi bwenemala obwana bwali eri omuddo omuddo gweguliwa bwenemala okulya omuddo enjala eba egenda kujuluma ekole ki kati ye president Museveni obwana bwatandise okubulya agenda kuddamu ali omuddo bannayuganda bafune ekyenji yabwe gye baagala bwatyo bwasobodde okubeera nga atutegeeza songa te bwe nkuvuga nkuyiseeko wano mukwano gwange omugagga Lwasa sente oba zazzeemu simanyi kubanga ng'aduula siya bwatyo bwabuuza yeye embuuza eriko temwina nakye mumugamba baddiya era nga mukwano bwatyo bwatukoze wabula jjukira bibadde bigenda mu maaso wano ne wali ng'agweddemu nga buli omu awa opinion ye ku mugagga Lwasa abagamba si mugagga abagamba mugagga abagamba nabatanzi ye yamumalamu buli omu ng'ayogera bibye tamale mirundi junia asinzidde n'ategeeza mbu wuno katini
ate tubiri nga tuyongereyo mugasinze kwano manyo mwana wa mirundi ono ah naye information ajina ne kigamba kisala abantu abashinga obungi mweyita abagaga nete mwina sente Lwasa Lwasa you are not rich we fananyiriza bagaga neto limugaga maya abantu abamwagala okwefananyiriza abagaga you want to resemble rich people but in actual sense to innocent kati Lwasa bamubanja obukadde runana mbwe byobugaga bye bigenda ngatavane woods Lwasa bagaga banno baliwa lwaki tebakuyamba where are your rich friends nje sewa nko mugaga taina mikwano migaga how can you be rich when you don't have rich friends ah mugaga wawa gwego waliolabi nga taina mikwano migaga ye Lwasa bakwano ba Lwasa beba na maulile anekati karakata those are his rich friends bakays bakaze bebali ba bagaga ba, Lwasa bagaga banne bebakaze those are his rich friends Lwasa dekera okulivinga life etali iyo Lwasa byakuletera obuzibu n'abantu abashinga chovola banga bavuwadde kwekanikirira I don't know why Ugandans you don't want to live your life muve mukirase zitali zamwe toina sente ogule motoke yebe tonazimba opangisa apartment mbusula mu apartment yabo kadde bubiri toina na toyi kuchibuga you don't even have a latrine in the capital city osulotya mu nyumba yobo kadde bubiri nga tonazimba really to prove what aba na Uganda mudde mulaini zamwe that's what I can tell you ebirete dabo balwaso okwavuwala naba abeyita abagagga bolaba ku living life fake life toina sent of ga cross country mugena ne mwewola amamotoka mu bondi ni wewole motoka omwaka mulamba buli nako osasula emitwala abiri because you want to show off aba bagaga bamuwo babuza emotoka ze bavuga no mubuza kadi yaye eri watagina bwacho bwasodo kubiranga tutegeza ku side eze yosonga te bwenkuzako eno banange ensonga ekute wansi ne waguru yanigina iye munange kabaka jukirenga toyadde dugala iye chechisingo kubira echukulu enyo neba nange ensonga ngefuse ensonga atoke tuulie wano katini nyo kapati kano nina godfather songa te maswali banange ateta mwade chiri ku social media soka ebino katini tugenda engoye kabaka ziyadde yamba dezo nazo nazo nabo zigata zigule 15 niki na ya 10 jacket ya 12 eh ushege temsubura ku kabaka tebutya ina bamfako kabaka mwamusulira kabaka wabuganda nabango wabugwere tusirike sebo fe abaganda wawu omusayi gwabaganda gwebutambulya miswada tusaba kusirika ugambye ensonga yenga tefuse ensonga yenga to ye godfather asinzidde nagamba kakati mwaga tukole tutya mwaga tugani tutyanga naba mulio kumpi tebafaayo ye bwati katini nnyo agamba tugende eri mukwano gwange amuvudde mu live soko yabino katini tugenda ekigatto kya Ssaabasajja Kabaka kinigi na kyada sabudde mwakirabye nga bwe nakirabye mwakirabye nange nakirabye naye nze sikiina ako buzibu yekubidde kinigi nakye kyabadde kiramu bulungi naye ndoza kyaddeko enfuufu lwabadde avaawa naye nze sikiina ako buzibu kubanga ne kuba famire ye tekuli yagambyeko nti akiina ako buzibu kanize akoma mulamu 2012 ntandiko kiberako n'obuzibu ng'abamusula okumpi abamukubira abeesudde abeetolodde eggwanga abali e Londoni abali e Germany abali e Ukraine abali e Senegal nga bamukubira n'omukubira buli lunaku n'akwata
bote bandamu berako na buzibu bote baina che batu gambye zendane ko kuogera sinze mutegerero lya asima busimba baya asimye na yambala mali kupuye ayambale mali kupuye ani ayiro buzibu barabani mabali mu Uganda baba batia kuogera na abebweru batia kuogera baba asimye Bwati ye Godfather bwasoda okubeeranga ategeeza kaakati. Journalist akatambi nemu yomba mu comment section nga full figure yogera ebikankana bitya ku nsonga ya Kabaka mukwano. Olunaku olwale bulijjo mugamba omusajja omukulu biki biki ebirowoozo biringa biki biki nga mugamba omwami Ssenkwa buge mukwano. Hasinzidde n'amuvaamu bweku agaye nti ki yesawa nange neeyunge ku mugendo gutya. Uno katini live nga gamba tuyongere mugasize kwa nange munasonyiwa negatse ku timu Kabaka Arua nange kati njagala kumulabako mwamirimu yaze nasomere bitabo 15 enga Kabaka ne mu myaka ejedda bamubanjanga abantu kumulabako abantu yabakungu ne bamugamba tulabikayo Kabaka nagande bantu bange ndeko kulabika kati nange njagala kulaba ku Kabaka. If you don't know katikiru watu manyi Kabaka kiriwo gamba tinange au Saturday he's my boss ya yatambude nzinga simanyi etia genze na mukubira ngato. We must get the explanation. We must what happened atitu teko kubimanya atisiki sifudeyo nze tebachanku bila bigambu na chino watita kontenteka. Abachala nabami kambanjulide hajame okakoma alomba duwa hajoge na moja wakisohe namba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka nogenda ewa kiso naluvule obere nga munange oteleza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kuteleza obulamu mungeri chi wekwate Haji Amiel Kakoma akulombere duwa yoka atebibire nga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.